genda mpereze ja kugenda mpereze mo olwale lo neyamye n'omutima gwange n'emmeme yange n'omwoyo gwange n'omubiri gwange mpereze mukama nsene byange mukama byompade n'obugagga bwompade n'amayumba mukama gogenda kumpa n'amamotoka n'amataka tweyamye mu maaso g'omukama tugenda genda tukuweereze yesu kisa eri abamuweereza awo wakusindisa ogeya tosobola kugendawo mu maanyi go awo wakusindika ogeya tosobola kugendayo mu maanyi go leka kwambaza ekisa ekigenda okusobozesa okuyimirira awayagala oyimirire ojja genda omuweereza empeereza za bika bya njawulo eriyo basindika ku sitwiti eriyo basindika mu malwaliro eriyo basindika mu makomera eriyo basindika nga gogenda kulabirira bulabirizi baweereza ba mukama eriyo basindika nga gogenda kulabirira mulimu gwa mukama ngogenda kuwaayo sente zo ziweereze mukama naye tosobola bikola mu maanyi go tosobola bikola mu magezi go tosobola bikola mu busobozi bwo naye waliwo katonda omugabi w'ekisa leka kwambaza ekisa okole ekyo ekikuweseza esente ezo okole ekyo ekikuweseza obulamu obwo okole ekyo omanye bagagga bameka abagenze lwaki gwe mukama akuleseewo okole omulimu gwe akuwa ekisa omwoyo omutukuvu yegwe omugabi w'ekisa ffe tusazeewo n'emitima gyaffe yonna gyona tutuma tugenda kugenda naye bayibuli egatawali agenda okulwana teri agenda okutabaala n'atabaza ebibye ye omwoyo omutukuvu twambaze ekisa omwoyo omutukuvu tujuza amaanyi omwoyo omutukuvu twambaze amafuta amagya twambaze ekyambalo ekipya mukama twambaze amaanyi agokola okwagala kwo twambaze ekisa kyo mukwano gwange akawungeezi ak'okwambazibwa nga lunaku lulungi mukama lw'otukoledde
okutwambula ebyambalo ebikadde twambaza ebipya, okutwambula amafuta amakadde twambaza amafuta amaggya. Leka otwambaze omwoyo mutukuvu, leka akwambaze omwoyo mutukuvu, leka akwambaze omwoyo mutukuvu, leka akwambaze omwoyo mutukuvu, leka akwambaze omwoyo mutukuvu. Osheterebosata yamakotorobobozandi riekembrosamandarayamakosekete riekembrosamakatayandaramakosekete riambrosabakotaya. Twambaze, twambaze ekisa ekipya, twambaze ekisa ekipya Mukama. Boyise mu kuyimba, twambaze ekisa ekipya Mukama, tusobole okuyimba nga bw'oyagala tuyimbe. Tuyimbe ebyo ebiva ku ntobo y'omutima gwo Taata, tuleme okuyimba ebiva mu magezi gaffe, naye tuyimbe ebiva ku mutima gwo. Tuleme kutuusa butuusa mukolo nituyimba, naye tuyimbe ng'ebinakola ng'enjawulo emitima gy'abaana bo Taata. O twambaze ekisa ekipya Omwoyo Mutukuvu. manderebosatayamandarayamakorobosetirib riamrayamakorimasataya osatayambrasamakotorobobozanne. Abange wetere Omwoyo Omutukuvu yasobola okwambaza eyo gyakutumye yamanyiyo ebifugirayo. Leka akwambaze ekisa kyayo, leka akwambaze amafuta agenda okuwanirirayo, leka akwambaze entiisa egenda okukuumirayo, oleme kugwirayo, oleme kuenderayo. Waliyo batuma mbamalaya nga ogenda babuulira enjiri, waliyo batuma mubetunda nga gyogenda ogenda babuulira enjiri, nga bwona ogenda ng'oli bwere tojja kumalako. Leka Mukama akwambaze ekisa ekipya, leka akwambaze amafuta agagenda okuyamba oyimirira woyagala oyimirire mu linnya erya Yesu. osatayamandarayamakotorobosekete maseterebosanarabaya makorobosanarambrosata osheterebobosanarabababa makosekete. Leka otwambaze Yesu ekisa kyo Mukama, ekisa kyo kituwanirire, ekisa kitwambaze amafuta amaggya. Tukole kyoyagala tukolere, tukole kyoyagala tukolere Taata. Twambaze, twambaze Yesu, twambaze emitima gyaffe, gyambaze emyoyo gyaffe, gyambaze wewawo n'emmeeme zaffe ozambaze. Twambaze Yesu n'emibiri gyaffe ogyambaze entiisayo Taata. Tubeere entiisa eri emizimu n'emisambwe, tubeere entiisa eri amalogo, tubeere entiisa eri ebitambu, tubeere entiisa eri buli ddogo, tubeere entiisa eyo emizimu n'emisambwe yonna gyona tuteeka, yonna gyona tutuma. Otwambaze ekyambalo eky'omuliro gwo nga tewali kisoba tukola kabi. Osaanidde Yesu. Osaanidde Yesu. Abali ku online namwe Mukama waliyo baalonda, abalala Mukama yayogera dda nammwe ekyokkola. Mubaddemu atalina maanyi gakikola ngo ga Mukama, kino kyoŋŋambye okukola nga kizito mu maanyi gange, kino kyoŋŋambye okukola sijja kisobola. Olunaku lumu Mukama yayita Moozeesi, Musa n'amugamba n'okwogera sisobola kwogera, akamwa kange kazito tekasobola kuvaamu kigambo. Katonda n'amugamba ani yakola akamwa kakasiru, ye ani yatonda omuntu oyo? N'amugamba genda nze nja kuwa ebyokwogera. Naawe Katonda gwe yayita oli ku online, obadde oyina ebibuuzo ebyo ga Mukama, kino ŋŋenda kikola ntya, natandika ntya, kino kigenda kubeera kitya? Agwe kkiriza bukkiriza, beera nga Mariyamu. Mariyamu yagamba kibe ku nze kuba nze ndi muzaana wa Mukama, ebisigaddo birekere Katonda. Yatonda akamwa kakasiru asobole okugula akamwa ko n'oyogera. Ajja kuwa ebyokwogera, ajja kuwa ebyokwogera, ajja kuwa ebyokwogera, ajja kuwa ebyokwogera, ajja kuwa ebyokwogera. Abala Mukama yagamba kuwaayo sente, naye ga Mukama ŋŋenda ziwaayo ntya? Tebagenda kumpita mulalu. Famire ŋŋenda gigamba ntya? Bigenda kubeera bitya? Gwegonda bugonzi okole Katonda kyakugambye okukola, ebisigaddo birekere Omwoyo Omutukuvu. Ajja kukola ekyo badde weraliikirira. Musa Mukama yamuteekerawo Aloni, Aloni n'amwogerera,
nawe obadde ogamba kinaasoboka kitya, nze ŋŋenda bikola ntya? Nze naatandika ntyogenda maaso ga Falaawo mu lubiri gye nakulira, ŋŋenda kukolayo ntya? Leka Katonda akwambaze ekisa, leka Katonda akwambaze amaanyi, leka Katonda akwawule, akwawule, akwawule Yesu, leka akwawule ku lw'ekyo kyakutumidde okukola, leka akwawule Yesu. Yamba mugamba ogenda kuzaala omwana, n'agamba kinaasoboka kitya, nze simanyi na musajja. Amugamba nti Omwoyo Mutukuvu ajja kusiikiriza, amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo gali kusiikiriza, n'ekyo ky'onaazaala kinaaba eky'obwa Katonda. Naawe kyewadde bweyalikira nga kinaasoboka kitya? Mukama akunoonyamu ansi emu, yes or no? Gwekasooka ogamba nti yes Lord, ebisigadde agenda bikola. Mukama mwesigwa, agenda kuwanirira, agenda kuwanirira n'omukono gwo ogw'amaanyi. N'ekyo ky'onaazaala kinaayitibwa ekitukuvu, omwana wa Katonda. Wakati ng'omaze okugonda, Bayibuli ga nti okugonda kusinga saddaaka, era Bayibuli ga bwemunaagondanga munaalyanga ebirungi eby'ensi eno. Waliwo ebyakulinda edda wali nga birinze gwagonze, leka kuwe kisogonde. Waayo kyagambye okuwaayo, genda wagambye okugenda, kkiriza okole kyagambye okukola. Ogenda kulaba omukono gwa Mukama, era ogenda kulaba obulungi bwa Mukama. Webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu.